Musooka ku by'omukwano n'oyo omukyala gwe bakusibako. Bwe musula mu nju emu tekibafuula baagalana. Musula jasi mu nnyumba emu. Tusula mu nnyumba emu, buli omu ayinza okuba alina ekisenge kye, naye nga ffe tugezaako kola ki? Kuma mukwano gwaffe. Naye ng'omukyala oyo gw'osula naye mu nnyumba okimanyi nti mukozi wo? Ekyokubeera omukozi wange nalaba nga gy'asula wala, nengezaako okumuleeta nga nsobola omudropingawo ku mulimu, kuba ffenna tujja mu kifo kyekimu. Kati nga ndaba gy'asula wala, nengezaako okumuleeta akole ki, abeere ng'ewaka. Ye mukyala y'omu, ye mukozi wo, ye mukyala y'omu gwe mwali mwatika naye mu kkooti, ye mukyala y'omu gwe weegaana. Musumba, olinamu obuvuyo mu nkolagana z'omukwano, ki ekiriwo? Ekintu ky'omukwano ekyo okyesibyeko nnyo, naye oyo omukazi nakunnyonnyodde mukozi wange, era ngezaako mmuleetako ku mulimu, nagezaako mmuwa shelter kuba gyali abeera wala n'omulimu nga te kimutwalira transport mungi. Olina omukazi ow'abaana n'omukazi ow'omulimu. Ow'abaana wabaawo omukazi nga ye omuleese kuzaala buzaazi, ne wabaawo n'omukazi nga mukwano gwo olina omudropingako ku mulimu. Kati ekitegeeza musumba olina abakazi babiri. Ekyokubeera n'abakazi ababiri sikirabamu buzibu nze nga Bugingo.